Kolanga kadama Ekinkozesanga kadama kubanga nakowo okudaga kati bwe sikole nalyawa ngate nina n'obuvunaanyizibwa Kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba. Kati mama mugenda kundogerawa. Bukirwa nagambyeko nti ngenda kukuloga. Sebukirwa sisobola kukuloga, oli mukwano gwange. Senga waba maama wo. Mwenna muba kyekimu gwe n'ennyoko. N'okugejja kwonna kireka jimbulukikidde ku ssente zange nga zaakozesa. N'okusoma kw'osomedde maama. Naye Bukirwa, lwaki oyogera ebyo byonna? Mbadde mmanyi naawe oli sengaawo, guli musaayi gwo, bw'aba ye yakola ebyo byonna, nze munnaye simanyi kyabimukoza, nze nange simanyi. Ate era nze n'obutagamba nali saagala kukulumya. Bino byonna bye nali neewala, era bye bituuseewo. Temwandibadde mmwe abange. Temwandibadde mmwe. Nze Bukirwa oli mukwano gwange, naye olunaku lwe nategeera. Nentegeera nti nno lwaki towaŋŋamba? Kati Bukirwa nali nnyina kufeesinga ntya, nali nnyinza kufeesinga ntya mu butuufu. Ne nkugamba nti bannange ssente zo baazirya, gwe bw'abeera gw'osobola okkiŋŋamba nga ssente baalya zange. Tosobola kkiŋŋamba. Kati mbulya gye bagenda okundogera. Nze Bukirwa simanyi, wabula nze nawulira maama yabyogera. Era olunaku lwe nawulira ng'abyogera nagamba oba kati nkole ntya, ne mpita mukwano gwo ne mmugamba. Ne mmugamba bannange mpulidde maama ng'ayogera kino n'ekino, ne ŋŋaana naye tugenda kukola tutya. Ne tutandika osalaasala amagezi butya bwe tugenda okukikolamu. Nze Bukirwa sirabanga ku 10 kyo wadde n'ekyo n'ekimu. Bukirwa wajja wano nkusaba ssente za pate. Nangamba ssente maama yazirina. Nengenda ewa maama ne mugamba maama wa Bukirwa ssente ampeeyo ku ssente. Maama ne bye yaŋŋamba saabitegeera. Ne neetetenkanya nenfuna ssente zaaki, nenfuna ssente za pate, ne bye nali njagala saabifuna. Kuba engoye ze nali njagala okwambala saazambala, nagula bugoye bwa layisi. Temwandibadde mmwe abange. Naye munkoze. Sebukirwa munnange sinze nabikola. Nze nabikola, Bukirwa siryanga, nze nali simanyi nti ne maama omusindikira ssente. Semakulu ogamba otya ennaku zino? Tewali Evans. Mugamba muti eyo? Tuli bulungi. Obadde obuliridde. Mbaayo mpola mpola. Manyi bitutwalaganya webityo webityo. Naye nga mbaayo. Naye olina ennaku zino engeri gy'onneewalamu gye sitategeera. Ngezaako okunoonya, nkukubira amasimu ogeewala. Gamba binsobedde, ennaku zino olina engeri gy'onneewalamu ennemye otegeera. Wasi kwewala, just ennaku zino mbeeramu bize bize. Waliwo ebintu byenkwasaganyaamuko, mbamu bize bize. So wonkubiranga nesikwata ate toki tomeranga kasajja, mbamu bize bize. Sema ekiriwo kiri nti newenkuba ku makya, newenkuba emisana, newenkuba akawungezi, ebiseera ebyo byonna obeera bize. Kale waliwo essimu yange wesibeera nayo naye nga oluddako nja kuba nkukwata. Ekiriwo ennaku zino Jane oyo alina engeri gy'anneefasaafasaamu gye sitategeera. Ate nga nze kye mmanyi Jane muntu wo. Kati ajja nnyo gye ndi ate nga nze saagala kukunyiiza, oba ontegeera? Mu kyo ne ndaba nga neetaaga ne nkuyitiramu mu nsonga eno, kubanga oba oliawo oyinza okunsanga somewhere ate n'olowooza nti nkukwanira omukazi. Kitegeera? So ajja nnyo gye ndi agezaako okuba nga neefasa. Ontegeera? Ate nze sikiriimu. Wa ensonga ya Jane, fine, Jane nali mwagala. Naye kati Sikyamwagala. Waliwo condition emabegako awo ze yanteekako mbu simanyi we musanga mu taxi ngifulume, we musanga mu WhatsApp group ngiveemu, ne we musanga mu kkubo mpete nzire gye nvudde. Naye ng'ate nze ndi musajja, yaga amateeka tosobola ganteekako. So je ne mwesonyiyira awo. Temukyalinawo nkolagana gwe ne Jane? Tewakyali nkolagana nze ne Jane. Kati eyo y'ensonga lwaki ajja gye ndi oba sikitegeera olw'ensonga. Amateeka gava ku ki? Omanyi ensonga z'abaagalana ziba nsonga mpanvu, mubeeramu obutakkaanya oba we nti we nandigambye. Leero mukwatagana omukwano ne gutinka ne mubeera nga mweyita mata, honey, sweetheart, ate enkya ne wabeerawo okubeera nga mulimu obutakkaanya. Oba oli awo ye ng'omuntu olina ekintu kye wamukola ekyamunyiiza. Kati ensonga za Jane mbadde njagala tuziveeko. Kati ajja gy'oli nga kwana akola atya? Era omuntu akwagala ng'akuyinamu interest omulaba, newankubadde gw'oba okimanyi nti ono mukazi wa kyali wange. Okitegeera? Oyo muleke, alabika yalwalamu akasagazi, naye muleke tumufaako. Sema. Wangi? Ensonga eno nayo nkulu, njagadde ngiyiseewo. Nsonga ki ate? Simanyi bw'ogenda kitwala naye. Nti simanyi oba kinaakusanyusa oba kinaakunyiiza, naye bwe kiba nga kye kituufu wakolamu bubi. Nsonga ki eyo muganda wange? Semakula walya ssente za cousin sister wange Bukirwa. Oli yali akolera ebweru. Mutegeera. Kati mu kukomawo n'abeerawo ng'akunoonya, mpulidde ayina abantu ku kyalo baali mu kutege bakube bakole batya bakukwate. Ekintu ekyo bw'oba nga wakikola. Naye kati gw'oli muganda wange, wafuuka muganda wange, y'ensonga lwaki n'eyo ensonga ya Jane ngikuyitiddemu. Kituufu. Ontegedde? Nti ekintu ekyo bw'oba nga wakikola, mu butuufu si kituufu. Sikyali kirungi era kyesittaza. Ontegeera? So, genda toseka Sema. Kati gwe amawulire ani agakuwa? Paula, Shadia, Nora. Ebigambo tebibula, kye nnyinza okugamba. Bitambulatambula, eh? Gwe ne bw'obeera oli wakaawo, olaba batugamba nti w'okoledde ekintu n'ebisenge biba biwulira. Okitegeera? Kati ebisenge we biwulirira ate olwo ekintu ekiba kyaliwo. So ekintu ekyo bwe kiba nga kyali kituufu, wabijja ku kisenge. Ekyo sooka okikwata empola, gwe woba omanyi nti kyali kituufu oba wakikola, sikyali kintu kirungi. Sweetheart. Babe. Sweet mtima. Nfa. Chichi. Ah. Leero oli mukambwe. Mapito. Bubu. Naye omugwi nkunkubye omugongo bw'otyo naziza gwaki? Wabula Nyambo ndeke neebake, tonzija mu tulo. Nange nnina omusaayi. Numwa. Mapita simolo simolo. Simolo oba magumba, mpita magumba nga bw'ompita. Genda oyo, toyina bw'oyagala. Oba wafunye ebirwadde oyagala tubigabane babiri. Nakati Mapita gw'olaba nnyinza ddala ddala okwongerako omukazi yenna nze omumala. Oba buli eri bwe bwakunyiizizza obuwala, buli obuwala nabusanze mu kkubo. Kuliko akayinza okujjaawo. Lwaki onyiiga n'onkuba omugongo? Ogambye ki? Nga wasobodde okuneegaana n'ogamba tomanyi. Nze Lubowa? Aa, olimba sinakwegaanako maama. Nalulungi wange nkwegaana ddala. Tonkwatako. Ddala ddala gwe wetunuulire ddala nnyinza okukwongerako omukazi yenna yenna. Ngamba n'omululu. Lubowa ngamba sisiima. Nze nafuna gwe namala. Okitegedde? Omala era mukwano mbadde nkusaba. Bebi wange kawoomera nabuka, sweet mutima, sweet roll, sweet kamonde. Ompe ku kyekiro mukwano. Kale ne bw'oba ofa otya. Kati kye ŋŋenda okukola kankuleko oyogere bw'okoowa nga weebaka kuba gwe kirabika otulo tetukuluma maybe oli musezi. Mama Peter onyemyako omuntamu. Ndeka toddamu na kukiŋŋamba. Kati ssebo mbw'oyagala ekyekiro nga bulijjo ŋŋamba watuuka n'okuŋŋamba nfulumye ebyange ŋŋende ewaffe. Nze ate ayambala gomesi. Ki kye nnyina ekirungi ssaawa zino bw'olw'okuba oyagala kati oli mu kunneewaanisa sweet kamonde potebo wange nze magumba gw'oyita magumba nnyamba buyambi ondeke. Ndeka ate tonzijja mu tulo neebase. Kino kye wankoze Mama Peter. Bulijjo nga sibeera mu mbeera bw'eti. Wanteeredde biki mu kyayi? Leero lwaki nkalubye nnyo? Nga mpulira njagala kukutukako bukutusi. Kiki kye wampadde? Kibonerezo ki kino ky'ompadde? Ddala biki bye wanteeredde mu kyayi? Nga mpulira leero nga mpulira. Gwe ntunuulira mu butuufu. Naye gusajja gwe ng'ogenze wala. Kwegamba gwe totegeerangako ate tolitegeera. Nakuteeredde biki mu kyayi? Kali leero nga sibeera bulijjo nga sibeera mwene embeera. Buli kirabika be wakwanye leero baakubuze ko gwe kojja omale obudde ne Mama Peter kati ogenda laba Mama Peter yaani toyina ky'ogenda laba toyina ky'ogenda kufuna. Coconuts on the beat. Nkolanga kadama. Ekinkozesanga kadama kubanga nakoowa okudaga. Kati bwe sikole nalyawa nga tennina n'obuvunaanyizibwa. Kulanga kalogoyi n'ebimere bampa bya filiji lwe banyiize ne bakuba nga n'omusala gulwawo okutuuka. Madamu Bosi emirimu wondeetedde okikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasiima. Kulanga kalogoyi n'ebimere bampa bya filiji ekinkozesanga kadama kubanga nakoowa okudaga. Bacunya kadama ne bavuma ne bakuba kadama musaala baguma.